basa nga tutandikidde wano emboozi ne badde ku internet kwesobodde okuba ate nga nzijja omukulu bamuyita yabadde ku mutimbagano omukulu bamuyita Mr. Henry yasobodde okuba ate yaleese story eno yabadde abuuza ku mukyala gwe bayita Carol Nantongo. Carol Nantongo yavuddeyo neyeggulira eno litambudde nnyo ku TikTok ng'agamba nti waliwo omuyimbi munne eyasobola okuba ate nga yamuloga eddoboozi ne lisaakaala ne libula n'okubula n'agwa n'eddalu. Abamu ne batimba ne bagamba nti Stecia mayanja yabimutuusaako. Bannange emboozi sooka ogiwulireko naawe ebimu ku byasuula Golden Band oba byebimu ku bino. Kati omuyimbi Carol Nantongo agamba nti bwe yakubulira oluyimba lwe bayita kamese tambula ebizibu byatandikira. Agamba nti mwe abawagizi abawaga ne musobola okuba ate nga mu tugeze omuyimbi ayingidde ne muwoggana ne mugamba omuyimbi oyo yasinga byamulogesa bitya. Sooka owulire bamusindikira ne pusi yali emumalawo. Wulira anti abantu abamu babyogera olinalowooza byakulimba naye ebintu ebimu byapeninga abantu ne basalawo obutayogera. Way back nga nalina akayimba bakayita kamese tambula so by then bwabadde ndoza n'okusingawo naye ebintu ebyo birabe byenduulu ezo si birungi ginafuna enduulu. Abantu abamu tebasanyuka osobola okuba nga okola n'abantu naye nga tebali basanyufu gy'oli nakiki kyofuuse mu bwangu obw'ekitalo. Nze Carol nali tandika okuyimba sigenda kukulimba nti nalwawo nga ndi awo bagamba ennyimba yakatanya satu omuntu onana nga tatavaayo nze kayimba kange nafulumya akamu baali abantu bammanyi era nga bwenzija ku stage you can see it nenta ate wefuna nsikana abawamaanyi nenzizaako ntuuka ne Hildaman ne kanyongerayo wenakubira kamese tambula gakirala muganda wange yakubira akayimba ke bayita kamese tambula ne bitandika yasobola okuba ate kamunguluze agamba tuwa zaali mu bitundu by'e Masaka byatandika bitawulira kamunguluze ng'afulumiza akayimba ke bayita kamese tambula. Wulira jukira ffe twagendanga mu byalo kyalo ku kyalo so audience yali nnene nga abantu balaba omwana ono storage muto naye amaanyi gatwala so abantu abamu tebasanyuka naddala bw'okola bibaamu mu mirimu. So one day nali ndi ku show mpulira kamunguluze nga nnuma nesifaayo ninga muba mutwe gwe gunnuma kuva misana by the way kuva misana cause twabiranga ne shows okuva Monday to Sunday buli lunaku we nagenda ku stage enyimba naye nga era sibitegeera nibwe nali nvuddeyo bwenti sijjukira bulungi kyaliwa noza abaana vaako banakola kisimanyi naye nzijjukira nti gundi eyanzaayo ekamp cause waliwo abasuulangayo mu byalo abamu baakomangawo. So Hildaman honorable saawa zino yeyanzizaayo e Kampala so bwe yanzizaayo e Kampala nentookera wa mukwano gwange nembeerawo nga ndi mulwadde naye nga sina musujja ningo omutwe gunnuma omutwe gwannuma nga sibitegeera mama wange mugamba mutwe gunnuma nze nga manyi byabo just ata olunaku 2 3 ndi awo sikyatambula sirina maanyi siwuli amaanyi ndi awo bwento nagenda olwa wiiki weyawera ngaatandika okunanaaga nga soogera nendowooza noba ndi mukwekoza nze kenyini neekoza ningezaako okwogera nebigaana sikyasobola kuyimba nga nanaagira ebyo kitegedde tukyagenda mu maaso sooka owulire baakozesa byonna ne bigaana. Ye yali ayagala kutwala bulamu na ddoboozi ave mu kuyimba eyabimusindikira. Netulinda lunaku lumu 2 3 fenno nga tulowooza bigenda ndi mulwadde oba tugenze mu ddwaliro siina musujja tugenze mu buli ddwaliro ndi mulamu mize panado takola nitukesa sikyasobola kuyimuka. Ebintu bino lwaki saabyogera era saakola interviews because bosi wange yaŋŋaana n'aŋŋamba Carol tekikuyamba kati bireke naye teyaŋŋaana nti oba yeyabikola naye yagamba ngenda kunnyonnyola kikuba nali muto simanyi nawe ngenda kunnyonnyola bantu. So mwami Keti oyo yaliwo nnyo mu bulwadde obwo kubanga kyandwako ebbanga mentally nali siri bulungi. Kitegedde mentally yali tali bulungi ekitegeeza ali agudde eddalu nga tabitegeere biri ku nsi. Walukagane kazibu ekapo bamugamba lwaki togezaako wa. So netugenda ntusaba tugenda mu basiraamu buli kimu tugenda banga mwami Keti musiraamu era ajja kuntwala mu baseeka tusomye edduwa bansabidde abalokole abayimbi bamanyaako abamu twasirika tetwayogera kubanze nali muto nga mpuliriza kye baŋŋambye simanyi wano okubyogera nzikirizibwa naye. So one day obulwadde bwasukka nze nankoze empeddewo waliwo omwami bamuyita walukaga yajjanga ne bandaba kuba baalinga batuwa sente zetuli awo waka tulabirira awo oyo omukyala kati kazibe kapolo najja naye nagamba waliwo ekikyamu omwana tasobola kubeera wano
n'abeera lino lino ebbanga nga temuyise beewaabwe. Maama wange yakaaba ne bimusobera nga tamanyi kyakukola. Kazibwe n'agamba mukubire ku taata w'omwana ono. Looza bba abakulu babitege. Kubira ku taata w'omwana ono ajje tulabe ekiganye. Ayinza okuba nga taata yamanyi. So okumala ebbanga nga nze soogera taata wange sijjukira nnyo byayogera kuba nali sitegeera bulungi. Naddamu okuba nga ategeeramu nga tusimbudde tugenda. Okuddamu okutegeera olunaku olwaddako. Tebyali awo sibijjukira bulungi naye nzijjukira nti nalinga on and off. Kitegedde yali kwali nga taliiko nga waya teziriiko. Bino si bye bisookedde ddala mbayimbi. Omuyimbi gwe bayita Angel Second yazibako omumwa nno. Ebbanga lyatambulira ddala abasinga. Jamikali kyamuwuliddeko embeera Clever gye abadde abyogeraawo. Omukulu ono Carol Nantongo atubuulira agamba nti muyimbi munne yali mukyala ate nga wa bbandi yabimukola. Yatugamba gye twagenda tata gye yatutwala gye sisobola kulimba nti mmanyiyo kubanga neryakyamayo saalirabo. Gye tugenda eyo simanyi nnaku ze twamalayo. Nadde engulu nga wayiseewo ennaku baŋŋamba ennaku. Serious abantu bakola ebintu so obanga nze muntu yali takkiririza mu bintu ebyo obiŋŋamba mukwano tusulawo nga tukayana. So ne tugenda nensulayo ennaku nadde engulu nga nebase wansi ng'atuyanye ku bisubi bwe nnali lyali ssaba of course kuba twagenda mbalokole twagenda mu basiraamu twagenda mu buli nagendako ewa seeka omu ne tutuukayo ne tusomedduwa nenfuluma nga njogera bwe natuuka nga ali ku kkubo nga sisobola kwogera kigambo nga sookimalako ebbanga ng'abaana bano bazaalibwa nga bananaagira ne mwami Keti yakola omulimu. Waliwo olunaku lwenna nali nina ekintu kyenjagala okwogera gy'ali nga mama mugamba nti buli wamu gye tugenze biganye tugezezaako wano bikoze. Ekitegedde ye Carol Nantongo ng'ayogera ku mboozi ye mu ya Golden Band agamba esanga okusoomozebwa kungi nnyo. Olumu yaliko ku Kivulu ku Freedom City omukyala gwe bayita Stecia Mayanja n'amugamba sigenda kuyimba nga kooli. Era abamu bagamba nti oba Stecia Mayanja yabimutuusaako. Myaka ng'ena egiyise Stecia Mayanja yayinako embeera egamba nti yali aloga mukyala munne gwe bayita Maureen Nantume. Stecia avaayo n'abyewakana era yagamba ebigambo bino nti bangi bamuwaayiriza mbu yabaloga naye gunjibwako ekigambo ekinene nga sigenda ngako na musawo andoga n'omwana wange nti andoga n'omwana wange ayagala kumutta ayagala yankosa nayisibwa bubi emyaka 3 neŋŋamba maybe abantu bayinza oba babigendamu era obiwulira naye kyekintu ekyali kinyigiriza mu bulamu bwange nenjagala n'okwetta nve mu bulamu bw'ensi eno kubanga kyatambula viral everywhere. Shamulogo Stecia ngwe ebintu nga bibakwata ne bibogera mbu ne byogera mu Stecia atusinze really ngandika sina kyemmanyi. I was so hard. Nembera ku stage abantu ne bankuba bukipandi mulogo nenvayo nnyingire emmotoka aba boda ne banvuma nebe natujja kusinkana ku lunaku lw'okubalibwa. Ku lunaku lw'okubalibwa olwo byonna we binaggwera. Carol Nantongo yalemeddeko nti omuyimbi yakimutuusaako muyimbi wa bandi ate era mukyala. Omuntu wakugamba omuntu omu babiri basatu bana ng'ate n'ebintu ebimu bibakugambye wali omulaba bwe yali akuyisa bwe yali akukola tandika obbigattagatta nga n'omuntu gwe bakugambye n'ogamba kirabika n'olwokuba siri musawo sijja kulimba nti nenze baŋŋamba omuntu omu abantu nga bana kamuleke kuba alina abaana naye nkugambye muyembi mukazi nze gwe baŋŋamba naye siri musawo simanyi owo musawo naye era bw'obanga omanyi omuntu gw'obikoze nga talina mutima mubi talina kyeyakukola ebyo tebitambula bulungi kubanga nze mmanyi ngemba mmanyi gwe baŋŋamba tali bulungi so kati sisobola mwagaliza kibi Katonda yekka yasasula. Wulira akapya ng'asobodde okuba ate ng'atereddemu eddoboozi nga bamaze oddikwata muliranagidde ng'agezezaako kuddamu okuyimba bamusindikira kapa byali bitya. Zinaliko mu nju yange wetubeera kalina naye kapa omanyi okubanga kati nga for example wetuli kapa nejja nga ya black naye nga olaba obeera tosuubira toli gwe wali olabe na kapa oli waggulu togirabangako n'obuuza ne banneiba kapa eno yammwe nti nayingira ogusooka n'ogigoba nayingira ogwokubiri n'ogigoba ekyaddako kuba wansi biri nga biwedde wasa ebbanga maze nonagigoba namala okugigoba ogusooka n'ogwokubiri ogwaddako amaaso ne gadda waggulu era nziramu okujjukira nga bakubidde maama wange azze nziramu okulaba alaba bwe nti nga mama azze ng'amaaso gali waggulu so akolaki naddamu okutegeera nga bayinira gye bantutte kubanga ebintu ebirema abasawo abazungu boddawa abantu bagenda mu basawo era abantu baloko naye ogenzeyo nga nakigendeerwa ekitegedde
Carol Nantongo ebyo nanga bimutuuseeko mama yamutegeeza lwaki tava mu ndongo ulira byonna nabiyitamu mamange yakaaba nakoowa nangamba nako Carol lekeraawo kuyimba nenga mama mugambe omanyi ekyo basibayimbi omanyi ekyo batebikangezeeko so obulamu bwange obw'okuyimba n'okutuuka wano wendi buyise mu bintu bingi ate ze byesogera kuba siri muntu nnyo nsobola okuba mu kamera ne siri muntu nnyo ebya Carol Nantongo ne Stecia mbadde mbasaba mubalikiri by'entalo zaabwe z'abakyala bali balina engeri zaabwe naye ng'era n'okusonyiwa bayitize nnyo okusonyiwa eyakola ekintu ate noonyawe yakuyambira ekitegeti tokulembeza kibi kyokka ate ekirala bano abantu babadde batugenda batuvaako olwokuba mu interview bwezityo bano abamawulire eza bansunye egundi yankubya ebikonde balwanye ekitegedde nga industry egenda eterera bagenda batwalamu amagezi naye buli bwobeera nga ofulumya ebikuli ebyomunju kaŋŋambe nti ekikazi ekyogera ebigambo ebiri mu maka gaakyo kiba kikazikazi n'ekisajja ekirumya ebyomumaka kiba kisajjasajja kati baleme kutwala biyimbiyimbi kitegedde tusibikire ebyamba byaffe tubyemalire bw'aba yakuba kyaggwa bw'aba yakuvuma kyaggwa mukyasobola ate okusinkana kubanga anaakulaakulana tasobola kunyiiga leero nankya